God calls me to Africa for a purpose. Tetujja kukyamizibwa ku lw'enjigiriza embi ez'abagwira. Omutanda ayogedde ki ku byono nabeerubeeru? Ngo bamutagende. Kyerupe bamutte. Eryokobaani? Mpaka nga Kabaka amaze osalawo. And who knows what that means? That vessel! I get so excited when God chooses a new disciple. I just want to shout out at Africa. Africa, God loves you. Yadi wa cherupe wa mono. Bali kudde. Okukiriza kwa yingira mu. Okutuusiza n'okuyingira mu lubiri ebya Kabaka oba ebiwa bwa Kabaka birekere bakabaka mukwano gwange.